Well, Evelyn, nomula biwa kwa BBS Terefayina, chenyezo kugamba anti abatuuze, abasoba mu bibiri, emitima jibasula kumitwe, nga akanyonyi akakwatire mu ngalo, nsonga chi, nsonga eri nti, munisipali eye Ntebe, kigambibwa nti etandise okubalama ku bizimbe byabwe wamu n'ebifo bye bakolera nga etegeeza nti eyagala kugaziya luguudo oluva mu kitooro okutuuka ku mwalo enakiwogo. Abatuuze bano bagamba nti enteekateeka n'okugaziya oluguudo bawulira mpulire nti banaba kubaako butya bwe babateekateeka kugenda oba mu lukiiko nabo okulaba oluguudo olugenda kuyitawa, lugenda kukomawa era bagenda kukola batya. Ndi wano n'amyuka mmeeya w'ekibuga ky'e Ntebe ayongere okuttaanya ku nsonga eyo. Ssebo mmeeya, nzulirako nti oluguudo luno lugenda kuyita mu bantu era abantu temunaba kubategeeza. Kiki otegeeza abantu ku nsonga eyo? Abalabi baffe ba BBS Terefayina mwebale nnyo okuba nti mubeerako buli ssaawa. Njala kitegeeza kino abantu b'e Ntebe nti si gwe mulundi ogusoose oluguudo luno baali baalukola, baali baagezaako dda enteekateeka zino ze tukoze. Naye ku luno nti olw'okuba nti twalobbinze ssente zino era nga zigenda kujja kwe kuba nti katuli serious ku ground. Era nga kye tulowooza ng'oluguudo tugenda dukola lwenkanenkane okutuuka ku mutindo gw'ekibuga ekyaffe eky'e Ntebe. Abantu bategeezebwako mu meeting eyasooka abasobola okujja ne tubategeeza ensonga eyo era nga bali willing okuba nti bakyusa oba bavaako okuleka omulimu guno kugende mu maaso. Mmeeya, waliwo abantu abagamba nti bagaana kwekalakaasa naddala babalina ebyapa ebiyingira bwe mugamba nti omwakubye raama abantu abo nabo mwabasisinkanya balina ebyapa? Kakati meeting gye twalimu okusooka yali etegeeza bonna bonna be kikwatako. Oba olina ekyapa, oba okolera mu road reserve naye nga okolera ku njegoyego z'oluguudo olwo, yeyo meeting yasooka. Kati ne tulowooza nti tumala obategeeza ensonga ne bamala okukuba laama zaabwe oba egy'emirimu gye tekiniko bakomyewo ripooti ezo, then tulabe baani abagenda okuba ntuddamu ate era okubasisinkana okwogera nabo. Mmeeya, lwaki enteekateeka y'okuba laama yakolebwa nga abatuuze tebasoose kumanyisibwa kubanga kwe kwekengera kwe balina ssaawa zino? Kituufu, sijja kukirisiganya nakyo oyogera kubanga nga tetunnaba kukola lukiiko olwo bayisamuko ekizindaalo. Abantu babategeeza nti ku lunaku ne luti wagenda kubeerawo meeting. Naye oboolyawo abatajja oba information gy'ofunye esobola okubanga yoyo omuntu atasobola kubeera mu meeting oba atasobola kufuna bubaka obwo nga tetunnaba kutuuza meeting eyo. Naye nga baategeezebwa maama Mmeeya, n'ekirala oluguudo luno mpuliddeko nti lwa mayiro bbiri, wabula mayiro bbiri zino ntegeezeddwako nti zigenda kumalawo ensimbi eziwerera ddala obuwumbi 42. Mmeeya, ensimbi ezo nganda bwe muwendo munene, ensonga eyo gyogerako ki? Ensonga eyo nze nga yaliko mu lukiiko nga twogerera ssente zino oluguudo lwa kilomitaas 4. Kati olubeera nti lwa kilomitaas 4 wabeerawo obuguudo obuvaavaako obutayonoona luno oluguudo lw'e Main bonna bonna babongera ku ssente ezo. Kakati enguudo z'omu kibuga tezibeeredde ekizibu nti wabeerawo services mulina okusasulira. Tulina ebitongole ng'ekya umeme, tulina ebitongole ng'ekya nira, tulina ekitongole eky'amazzi. Ezo ssente zonna zonna zibeera zikompasetinga services ezo zibalirokeetinga. Ate era oluguudo olwo endabika yaalwo egenda kuba nti enguudo zino ezaffe ez'omutendera gwe tukoze ogw'enguudo ze tumanyi nti lwe luli ku standard ez'omu kibuga. Kubeerako amataala, walkways ne drainage channels ng'amazzi gatambulira wansi. Sijja kwogera nnyo kikwatagana ssente ezo naye nga olwa services ezo era nga bibadde mu kukema bega nga ndaba ssente mmeka ebitongole bya gavumenti ebyo bye zitwala ndabira ddala nga gye zisinga zigendagenda mu bantu abo. Weewaawo ensonga z'oluguudo oluva mu kitoolo okudda enakiwogo njja kuba nnyongera okuzikutegeeza nga wabula nga njja kusaba mmeeya bongere nnyo okusoosowaza bannayuganda mu kubawa emirimu mu nteekateeka z'okukola oluguudo basoosowaze nnyo abaana baffe mu nteekateeka y'okugaba contract. Sigadde ndi Namuli Rachel, BBS Terefayina wano mu kibuga Ntebe.